ku nkulungo y'e Mulago ab'ebyokwerinda lwe baamenya emmotoka ye ne bamuggyamu nga teyeesiikidde Kanyeebwa. Emisango egimuguddwako kuliko okuziba oluguudo, okuteekawo embeera etali ya butebenkevu n'okujeemera ebiragiro bya poliisi. Emisango agyegaanye ne bamukkiriza okweyimirirwa. Waakudda mu kkooti y'emu ne banne bwe bavunaanibwa emisango gy'egimu nga 13 omwezi ogujja. Mu kkooti y'emu beesigye bamusomedde emisango emirala 3 egyamukwasa ku mirundi egy'enjawulo lwe yatambuza ebigere. Gavumenti ebadde ereese abajulizi babiri balumirize beesigye, wabula puliida we n'asaba emisango gyongezebweyo asobole okwetegeka. Waakudda mu kkooti eno nga 16 omwezi ogujja atandika okwera ennemba n'emisango egimuvunaanibwa. Kulwa NTV akawungeezi, ndi omusambaganyi Abubeka.